Kabiri mu omusanvu avundira makaga nnyina Namakula Teddy Ennyenga mu Buyikwe. Ono agamba nti nga 2025 omwezi ogwokuna omwaka oguwedde yafuna akabenje mu Kampala bwe yali avuga pikipiki nga yatomerwa takisi eyamukotula okugulu. Waali wavunze wano nga nawe ddiba livuddewo kino kyali kyayasama. Okusinziira ku biwandiiko bya poliisi, takisi eno yali evugibwa omusajja Nuwagaba Justus eyagulwako emisango esatu omuli okuvugisa ekimama, okulumya omuntu n'okuvuga nga talina driving permit. Bajja nali mulago. Bwe bajja ne banzijako statement, ne bajja ne bakola byonna bye baakola n'enziramu essuubi kati nga ndowooza nti kati ate abo bo bajja kunnyambako. Naye era nabo baamala ne basirika. Ono yagezaako okukwatagana n'abaamutomera ne bamusaba bamutwala ekibooga mu bayunzi, ekintu kye yagaana ng'agamba nti balina ekigendererwa eky'okumusuula mu kyalo bamulekeeyo. Namagamba zisobola genda kibooga because sina gwe mmanyiyo. Ono agamba nti yalemerako omusango ne gugenda mu kkooti wabula kyamwewuunyisa nti omuntu eyagulwako emisango esatu kkooti yamuwa ekibonerezo kyakola bulungi bwansi essaawa nnya zokka. Kubanga emmotoka baagitwala ku poliisi naye baagitandoza mu wiiki bbiri nga tetutegeeraganye oba bananzijanjaba oba tebanzijanjaba. Mama w'Ojambo Namakula Teddy asula era asiiba maziga agamba nti obukosefu obwatuusibwa ku mutabani we bumusuza kutebuuke. Ono kati Manelenda amuli bubi era ng'agamba nti tasigaza kyakukola okuggyako okutikka ebibye abizzeeyo ewaabwe. Nali mmanyi nti nja kufuna obusobozi bwonna obusobola okusingula ennyumba kuba omuvubuka gwe nasingira okusaba ssente ezo. Nateekayo nnyumba ne mugamba ekyokukola sikola ki? Sikirina. Eri omuntu yenna asobola okuntuusiza obuyambi okusaba kwange eri maama Fiina wakati ffenna gwe tukaabirira. Eri omukyala akola mu set house iri sinakalema asobola okunnyambako n'okungoberako ku musango gwange. Ye Sharon Yorishaba ow'ekkulambiro Kasana agamba nti nga lumu January omwaka guno gwennyini ba Rogers Mwambi ow'emyaka 37 eyali akola ogw'okuzimba emmotoka yali etisse omwenge yamutomera ku luguudo lw'eggayaza ku ssaawa 1:15 ey'ekiro naye ne gye buli eno tafunanga kuyambibwa kwonna. Oba tewaali bujulizi emmotoka yatuuka etya ku poliisi ani yagitwalayo? Bakyusa ngwe motoka eyatomera tebaagiraba banange saabo bwenkanya munyambe. Bawe baamutomerera waliwo wa trafiki gwe yategeerako erya Nakaggwa n'abajuliza abalala era be bayambako okutwala omulambo mu ggwanika emulago ye gye yagusanga kubanga bba yafiirawo. Baggulawo omusango gw'okutomera bba ku poliisi Kasangati ne bakwata ne ddereeva eyakola akabenje n'emmotoka eno naye mu bbanga ttono omusango we gwali gumaze okujolongebwa olwo ddereeva n'emmotoka ne babata nga bagamba nti tewali bujulizi bulaga nti be baakola akabenje. Ate nga n'abajulizi baaliwo abaraba ng'ekoona. Afubye okunoonya obwenkanya buli walowooza naye bukyagaanye. Mbadde nsaba fayiro yange baddemu bagigulewo. Ate kalule Ivan Gerard akabenje yakafunira Saudi Arabia bwe yali avuga mmotoka ya mukama we amafuta ne gaggwaamu olwo mukama we n'amugamba akwate akadomola asale kkubo akime amafuta wabula wakati mu kusala emmotoka n'emutomera. Kati nga nnyokusala namala kulosinga kkubo ne ngula amafuta ne nti bwe nakulosingira tebakkiriza kulosingirawo. Muganda wange ono yakosebwa obwongu ekisookera ddala n'amenyeka n'amagulu. Ono yamala mu kkoma emyezi esatu nga jjanjabibwa mu ggwanga erya Saudi Arabia ng'oluvannyuma kampuni ya Smasco gye yali akolera yamutikka ku nnyonyi n'emukomyawo ajjanjabirwe wano nga bamutuusiza mu ddwaliro lya IHK nga wabula oluvannyuma bbiru yabalemerera ne bavaayo yadde yali tannawona. Nenze mbadde nsaba abatulaba batuyambeko ku nsonga y'okufuna obwenkanya. Bano si be bokka wabula abantu bangi bafuna obubenje ne balemala ate abalala ne bafa naye ekyokuddako kkola nga teryakimanyi naye abaffe
amateeka gagamba ki ku bantu abafunye obubenje? Ani alina okusasula ani? Obwenkanya osobola kubujjawa mu mbeera bwe ziti.